Muzukuka ankwaniriza nnyo nate ku ssaawa eno yennyini bwe tutuuse wano nkulisayo yonna yonna gye tuyise eyo bye tuyiseemu ng'obiraba bulungi ddala mu kaseera kano ate tuba tuyingidde mu kaseera kaffe akalala essaawa eyokubiri ssaawa bbiri mpaka ssaawa ssatu naye twagala okusooka okuba nga ate tukutuusaako ensonga emu ku ezo enkulu eziri mu ggwanga ebintu engeri gye bitambula mu ggwanga mwawulidde ekirangiriro ekyakolebwa ate minisita wa Kampala omukyala Betty Kamya gye buvudde kawondoozi yali ssabbiiti ewedde n'alangirira nti okutandika ne ssabbiiti eno abatembeeyi bonna abakolera mu bifo ebitakkirizibwa mu Kampala bagenda kuba baggiddwawo ekiragiro kino kyatandise okuteekebwa mu nkola era mwalabye olunaku olw'eggulo nga bangi amu ku bo baggiddwa mu bifo we babadde bakolera twalayiko ng'ebintu bya bitikibwa ku mmotoka za KCCA abamu nabo ne batikibwa ku mmotoka za KCCA kati exercise eyo yatandise eya KCCA okujja abatembeeyi ku nguudo kwe babadde bakolera munnamawulire waffe Robert Nestroy Kayongo atuuseeko mu kibuga Kampala twagala tumweyungeko tubuulire embeera nga bw'eri embeera nga bw'eyimiridde abantu boogera ki ku nteekateeka eno abantu boogera ki ku bikwekweto bino ebikolebwa abasirikale aba Kampala Capital State Authority nga bayambibwako poliisi y'eggwanga nakoleggulo nayiseeko mu kibuga wakati awo nga poliisi nga abasirikale aba KCCA ebali mu buli kanyomero wonna wonna naye nga ate bali n'abamu ku bapoliisi ab'eggwanga erya Uganda babayambako okuteeka mu nkola ekiragiro kya minisita Betty Kamya eky'okujja abatembeeyi ku nguudo abadde bakolera mu bitundu ebitakkirizibwa twagala tugendeko ewa Robert Nestroy Kayongo atatubulira embeera nga bw'eri mu kiseera kino Robert Nestroy Kayongo abannayuganda batuuseeko embeera nga bw'eri kikyosanze mu kibuga Kampala Katumba mukadde kano olunaku olwaleero luyingidde olunaku olwokusatu kasookedde nga minisita wa Kampala Honorable Betty Namisango Kamya tuli omwe ayise ekiragiro alagira KCCA abasirikale ba KCCA wamu ne poliisi okujja okubeera nga bagoba abatembeeyi ku kkubo ababadde bakomawo gye buvuddeko oluvannyuma lw'okufuna amawulire nti abadde akulira ekitongole ki KCCA oba yali akulira ekitongole ki KCCA oba akyakikulira akadde kano omukyala Jennifer Ssemakula Musisi nti asudde wotawero agenda avudde ku mulimu gw'okubeera ng'akulira ekitongole ki KCCA bo ne bakikozesa ng'akakisa okusobola okubeera ng'abakomawo ku nguudo okusobola okubeera ng'abeeyolera ku nsimbi naye okuva ku lunaku olwabbalaza okutuuka olunaku olwaleero lwolunaku olwokusatu kasookedde nga ekiragiro ekyo kiteekebwa mu nkola naye oyinza okugamba nti ku mande ku bbalaza KCCA yavaayo ne bako walingeri wamu ne poliisi ne bako abasuubuzi beekwata abatembeeyi ne bagoba ku nguudo newulirako olwajjo ekikwekweto kyagenze mu maaso naye n'olunaku olwaleero wadde ng'ekikwekweto kigenze mu maaso waliwo we basibye waliwo be bawambidde ebintu byabwe ne batuusizaako mu ngeri z'enjawulo bannakibuga bo abafuna mpola bano abalejeseza ku nguudo basigadde bakyagenda mu maaso n'okuleeta emmaali yaabwe ku nguudo okusobola okubeera nga beeyolera ku nsimbi kubanga bagamba nti tebalina nsimbi zisobola okubeera nga bagenda okupangisa mu maduuka kone mu butale obw'enjawulo nga bagamba nti nsimbi ezisabibwa nnyingi nnyo bwegeraganya ku kapito gwe balina okubeera nga babeesa obulamu bwabwe mu kibuga Kampala tuseeko ku nguudo ez'enjawulo nga Namirembe Road Rumu Street Duster Street William Street Ben Chiwanuka Street ne Nakivubo Road kwendi mukadde kano zonna zijjuddeko abatembeeyi kwe bali ku mbalaza bataddeko dda ebintu byabwe okusobola okubeera nga beenoonyeza ku nsimbi wadde nga KCCA egenda mu maaso n'okubeera nga ebagamba nti balina okubeera nga bavaako obutasukka n'okutandikira ddala olunaku olwaleero tusuubira nti n'olwaleero ekikwekweto ekikwata abatembeeyi kisuubirwa okubeera nga kigenda kuddamu buto okusobola okubeera nga babagoba ku nguudo okuteeka mu nkola ekiragiro kya minisita wa Kampala bano abamu be twogeddeko naye abatayagadde kulabika mu kamera nga bagamba nti ebiseera ebisinga bye bajja ne boogerako ne balabika mu kamera ate abakulu abo be balabye ate basinga okutagitingira ddala ne bajja emigugu gyabwe ne bagiyoola n'amu ne babakasuka ne babatwala paka luzira bagamba nti enteekateeka ekolebwa ekitongole ekikampala Capital State Authority okutereeza ekibuga eriko abantu abamu beereka emabega nga bagamba nti batunuulidde nnyo abantu oboolyawo abalinamu akasete mu nsawo oba abali yaddeko naye nga enteekateeka ezo bana bafuna mpola bo tebasobodde okubeera nga bateekebwateekebwa kuba bagambye nti bwogeraageranya akatale nga akewandegeya ensimbi ezipangisa omudaala ogumu mu katale kewandegeya n'engeri gye kazimbibwamu nyingi nnyo nga
kati tebasobola kubeera nga bazisobola kuzisasula ng'obala akatale ka usaafi bagamba nti enteekateeka yakolebwa n'okujja paaka oba okujja siteegi ezimu ez'emmotoka kuzitwala mu katale mu saidi za usaafi naye teyasobola kubeera ng'eteekebwa mu kola kwani emmotoka ezimu ezaateekebwayo zaava wano ezikoma mu kibuga Kampala wakati mu kibuga Kampala nga bagamba nti tebava wano okugenda mu usaafi tebagenda kusobola kubeera nga bakola wadde okusobola okusasula ensimbi ez'emidaala okubeera mu katale ako. Kafunayo komo baba bili tuwaye muko batubulire bo street eno bajibera ko bachaba ogambo cha mkano neda sebo ogambo cha sebo olunaku luno lusanze uchalero mwana wichene tuwado kalu bizibu akunje bobu saja butuli bubi saja bututwala ganya na yebulimba kati beti kami ya muntu mwagena na asiri awo mu office yena olumi abantu katabali ko kitegera tujabera mu mbera yo na mwana Walaba kubalaza ati chikwe kwete chakolebwa bajana manyi manje naba koba namwe baku atane mali ne bajitwala mutoli na mu kutatu hizo kujanga emali bajitu ne bakutwala nayo nayo bakutwalira bajitwana ne bakutwalira tuba ku risk mwana buli chimu kisoboka osobola okujja ne batakutwala bane bakutwala kati oteka wo butesi kati gwe capital wa settlement capital wange wa majawe gali awo gawira era kundoza nawo mulaba majaga era era kogese yogere Sobo tunulira amajago olina mu capital osobola okupangisa omudala mu katalike wake wandige ya oba mu usafe mbanye nasoka chikuba bawa na akasente ka wero kitegera neka tatego bonzoga nyiza wano nga sina chikuba maja kuwera kiba kibi nyo okuzobanyiza kitegeza ki mbanka nonya mu wano kitegera mbanka nonya kuba kado Ah no za mali sobulira abami ono kasoka ko no mami ye atunda nsawo lasitoga mota yetuli boss tute gisanzo chakwe ontiti yetu isiza dala bubinyo watu twalira dala nga ababbi na yenga fete tuli babbi atetu batukanonya mu binonya ne mali sendele twaze ola wewozi wala twaze kulira ne tusalawo tuzisubule mu mali tuleme fuka babbi na ye embera je bayisamu abatimbi na fera tusulu wa omuntu wa kutulugunye nyo otuka ne wechanga ene mali Sawa so, nabagenda kujira bajitwali lemesiga za dinsawo neji kati ya wensawo bazitwala nawo ero ino kufa umutima gwo guba gujja kochi ero kufuna egeri je we yiyo kusobola okuteka kochi penda lo nawe no labango fuba okuza akamali kanu na yenga erembera eba ya kutulugunya batu tulugunya nyofa batimbe batwala nga babbi bachiita kipenda lo Spenda lo. Olowoza government yandikoze ekyo okusobola okulaba nga abamaduka babeera awo namwe ne mubeera awo ekibuga ne kibeera nga buli muntu mwali naye nga asobola okuba ku Government nze nga nze njigamba. Government nze nga nze njigamba. Nga bwe nnina akamaali kange kano. Banditukkiriza nga okatundira wano okutandika n'essaawa kale nga munaana mwenda ogwera oggulu. Ne muntu ne yeeyiya n'afuna kyali aleme kufuuka mubbi. Ave mu mbeera y'ekiyaayi naye ekulaakulanyeko ng'omuntu ne kati ene emmaali saawe nabagenda gikuba bagitwale nawe bakubiremu nange bankubiremu bode emmaali bagitutte nange bantutte ate baagala ne ssente kati awo oba onoovaayo otya kale nsonga z'omukulu oyo ndowooza Morris Wajulide waliwo omwami ono ye muzei sembera kuwa ntulabe bulungi naye alina engeri gye yamusembera kuwa nobooti wano yaina engeri gyatuteekenyaamu obulabu mu kibuga Kampala okusobola okubeera nga abeerawo sikamu kati ninyo weyongereko wale mabega boosi ye emaali ye agitundira ku ggaali bw'oba otunudde naba alinako emirondo alinako amatu g'emwanyi alinako emwanyi oba ennongooseemu alinako obuntu obuzzaamu amaanyi mu ngeri ey'enjawulo soka otuka otuleka omusajja oli bakulabe bulungi ndaba ko etunda yonga ya njawulo etunda yonga ya njawulo beba byembaganiza chuka muboti chuka muboti antundo mwani morondo omwani gwe kijungo gwo kunyunya nkogo abantu bampagera sienda bazimu Gwacho tunde ebyo mirondo butititi bu chichi kati nge bintu byetu byo bwangwa abantu bakonza mune bintu byo bwangwa emwani za fo zedda ugamba abantu olete bintu bye kizungu zungu emwani ne zibura mu kibera bibi tuzikoze sanu no mukoro
Walogwe nali manyinga ateka muko kubusada sada muno mubi mumatumu no welgamba ati mwanyi nenga ateka muko kubusada sada. Kuba muki? Ateka muko kubusada sada muno mumatuga ali akala wika. Ebusada sada muko zesibu waba yaya batunda njaga baginyo arundi. Kwa wabuva kwa tocha mtunda? Ati mbitunda no kubitunda. Tunda mwani mrondo. Kati nawe kesi ewe kusange kukwata. Tibanga ambao nangu. Tibantalibanizi ya nukuntalibanizi. Akubarole binte bindukora binte bya Afrika egali yetu itwe kulira hano kugamba tibantalibaniza kale kakusabilo gendo yeye bulungi amabaragange amabaragange banyata John Kamwani magezi ga batoro magezi ga batoro ni mbaramucha bona na mbere bakale hono kale resto gambo cha Burundi sewo ndabo bakubukunganya simanyi Uganda sewo ndabo Uganda yogera bulimi Kiswahili Kiswahili ate ngoliza mu Uganda simanyi amali sembera bwetu mishibuga kapala weli na wasemeyo bauli de bakamantie kusinga kubako baganya bani wade abatirawe embera nabone basobola kubera nga basobola kokola obane bayisa nabagamba ati mujje ku ngudo kuva ku sawa 10 nemu okugenda waguru obo kuva ku sawa 10 okugenda waguru namwe mujje muteka musobola kubera nga mukola nga bamaduka banyuse obo kubafunira ekifo nenga bonna basobola kubera nga bagenda mukoba wetunula wano siraba omuntu aweza capital wade wa mitwala 3 nenga omudala mukatareke wandige ya obwesete tuno nyo guru wakati mitwale 15 n'emitwale 30 ikitegeeza nti ku bantu abali ku ngudo bwana abagobebwako abakwatibwa tekuli muntu asobola kubeera ng'agenda mu katale kesiseke yabazimbira ke wandigeya ate labo tulula ne mu katale ka usafi okusinza kapita batu wano gwe balina tewali muntu n'omu asobola kugenda kubeera ng'afuna omudaala mu katale ako obanga asobola kubeera ng'abeerayo kuba otunulira kapita waabwe bato asobola okutundayo ekintu ekimu oba ekintu ebibiri oba ebisatu okusobola okubeezaawo olunaku nga oyinza ogamba nti waba akoze nnyo amagoba asobola kukolawo ga mitwalo ng'ebiri olunaku wabeera nga asobodde okukola wano embeera gyetasobola etasobola agenda mu dduka oba mu katale wabula yeetaaga eteekateeka ey'enjawulo ng'ogyeko kumukwata okumukasuka mukomera ate n'akomawo n'atandika okutigomya abantu. So Katumba ekibuga bwe kityo bwe kiri mu kadde kano simanyi oba oyinako ensonga gye wandyagadde okumanyako naye nga awadde nga kesi yasalawo okugoba abatembeeyi bo basigadde bakyakomawo okuba bagamba tebalina walala wakulaga wano we balina okubeera kuyinza obulamu. Mpozi Kayongo katono nnyo waliwo enteekateeka kesisi egye yaleeta ey'okukkiriza abatembeeyi bano oba abantu abasuubuzi bano okubaako enguudo ezimu ze bakolerako naddala olunaku ng'olwessande gy'oyinza okuyita Sunday Market Bazaar. Enteekateeka eyo oyogeddeko nabo bakugambye batya ku nteekateeka eyo kubanga bali babawadde omukisa babire nga bakolera ku nguudo ezo nga ziggaddwa okusinga okukolera mu bifo gye batabakkiriza naye nga babawadde olunaku olw'essande. Amalisi gye buvuddeko olukiiko lwa Lord Mayor mwaka oguwedde gwayisa ekiteeso nti enguudo nga luno olwa Nakivubo oba lwe bayita Seba Nakizito Road ogateko oluguudo lwa Kafumbe Mukasa Road n'enguudo ezimu nga olukiiko lwa Lord Mayor dolo ali luteesa nti abatembeeyi bano bakkirizibwe ng'okukolera ku nguudo ezo okuva ku ssaawa 12 okutuuka okuva ku ssaawa 12 okutuuka ku ssaawa nga oba ssaawa nga 5 ez'ekiro abatembeeyi basobola okubeera nga bakkirizibwa okukolera ku nguudo ezo n'olw'ebyobufuzi biri mu kibuga Kampala oludda olukozi lw'emirimu oba olwa tekiniko lwasobola okubeera nga lukuba ekiteeso ekyo ne kitasobola kuteekebwa mu nkola so bona bateekawo oluguudo lwa Luwumu Street ne Duster Street abasuubuzi abatembeeyi okusobola okubeera nga bazibeerako buli lwa Sande naye tosobola kugamba nti omuntu agenda kubeera ewaka okuva ku lunaku olwa bbalaza paka ku lw'omukaaga endo olunaku olw'essande lw'anasobola okubeera ng'aleeta emmaali ye agitunde so ennaku zino zonna zonna ennaku mukaaga kitegeeza obanga amugambye ekigenda ofune engeri endala gye weeyiyaamu naye nga tosobola kubeera ng'okkirizibwa okujja okolera omulimu gwo mu kibuga Kampala so nze ndaba ekyandisinzizako kwefuna engeri y'enjawulo gye yabateekerateekera ng'asobola okujja e Kampala buli lunaku n'asobola okubeera ng'akuŋŋaanyayo akaseete kasobola okubeerawo kuno okubeezaawo abantu be okusinga okubakwata okubakubeeruzira ne babasibate ne bakomawo ne nga era tebalina kyamaanyi nyo kye bagenda kukola. Okay. Neyanza nyo neyanza.
nyanzege muganda wange Robert Nestroy Kayongo olwensonga ejolondo de katusubire nti ogenda kuongera ate okulondola ebirala bitasobodde kulaba kati ate tweyongera okubanga tubiraba n'abakulu mu Kampala Capital City Authority kikyebogera ku nteekateeka eno gye batandise oba ebikwekweto bino kwoteeka n'abakulembeze b'abasuubuzi abatembe yaabo balinawoko obukulembeze bwabwe mwe beegattira ate n'ekibiina ekikulembera abasuubuzi kati ng'ekyakasiita Uganda nabo babeeko ensonga ze balambulula ku biki ebigenda mu maaso ate mu kibuga Kampala kubanga tugenda mu biseera byennaku nkulu we wandigambye nti buli muntu kati ayagala kubaako ngeri gy'ayiyamu obulamu okuyita ate mu nnaku ezo na butya bwagenda okutandika omwaka omujja 2019 mutukkirize tugenda kuwummulamu katono nnyo bwe tukomawo tugenda ate kutandikira awo n'ensonga eyonaku olwaleero omugenyi waffe amaze okubanga atuuka gwe tugenda okubaganya naye ebirowoozo ku nsonga eziriwo mu ggwanga katono. Okyali mu program zokuka mu kaseera kano kennyini tuba tugenze butereevu mu kanywero kaffe ak'ensonga ne bannaffe aba AfriCell omukutu ogw'ebyempuliziganya ate ogusingayo gwe guyina okubanga weekwata n'okola bulungi nnyo emirimu gyo n'osobola okubanga ate okola ku nsimbi weekwata omukutu guno ogwa AfriCell bakutambwe batutambuza okuva ssaawa 2 okutuuka ssaawa 3 mu kanywero kano ak'ensonga njagala okubanga nnyongera okujjukiza enteekateeka ez'okuyamba wamu n'okudduukirira abaana abalina obulwadde obw'amazzi mu mutwe zikyagenda mu maaso twateekawo enteekateeka zino nga zuukuka tubeere nga tuyamba abaana bano kubanga beetaaga ebintu bingi twetaaga pampa twetaaga toilet papers twetaaga sukaali twetaaga sabbuuni n'ebintu ebirala obuyambi bwonna bw'oba osobodde naye ziba nsimbi nkalu kyonna ky'oba osobodde kyonna kyonna mu butono bwakyo mu bungi bwakyo byonna byonna tubyaniriza tugende tuyamba abaana abo tugende tudduukirira abaana abo tuteekateeka okubanga ate tugendayo olunaku olw'enkya nga zuukuka tubeere nga tutwalayo ekyo kyonna kye tunaaba tulinawo kye tunaaba tufunyewo kye tunaaba tusobodde okwekuŋŋaanyaamu nga bwe walaba obuyambi bwe beetaaga kuteeka n'obuzibu bwe balimu n'olwekyo gwaliyo nga tonaba twegattako osobola okujja wano ku reception n'obuuza Morris Mukiibi osobola okubuuza nze osobola okubuuza Bob Ntambi oba n'obategeeza enteekateeka n'oba obuleeta buleesi noga nti mbireese byakudduukira abaana abalina obulwadde obw'amazzi mu mutwe bagenda kubanga babikwata bulungi ate unaku olw'enkya tusobole okuba tubitwalayo tube nga tudduukirira abaana bano. Bwe tubadde tumaliriza wali kanyomero kali nga tuliko mu kibuga Kampala okulaba ensonga z'abatembeeyi mbagambye tukomawo n'ensonga endala eri mu ggwanga gye tugenda okwogerako nako olwaleero tulina omugenyi eyaliko omubaka wa paalamenti musajja munnabyabufuzi mugundiivu musajja musunsuzi wa nsonga era agoberera bulungi nnyo ebyobufuzi bya Uganda ate nga takomawo wano wokka mu Uganda naye ne Africa erina okutwaliza awamu n'ensi yonna okutwaliza awamu ebyobufuzi abigoberera bulungi nnyo n'olwekyo z'okubaka ensonga zaalambika ensonga gye tugenda okusooka okwogerako ziri ensonga nga bbiri tugenda kuona ku nsonga ate ey'obutonde bw'ensi mu ggwanga erya Uganda kubanga y'omu ku balwanizi b'obutonde bw'ensi mu ggwanga erya Uganda abaavaayo ne balaga ate amaanyi mu kulwanira obutonde bw'ensi mu ggwanga tugenda gyogerako wakati ng'ebbago lino ery'obutonde bw'ensi likomawo mu paalamenti olunaku olwaleero likubaganyizibweko ebirowoozo ate nga naye yaliyo mu paalamenti gye yasinziranga okulwanirira obutonde bw'ensi mu Uganda tugenda kwogerako ne ku nsonga ate ey'enteeseganya oba okutabagana kwa bannabyabufuzi oba gy'oyinza okuyita national dialogue eyaleetebwa bannaffe aba Interreligious Council of Uganda okuba nti ate bateekawo okutabagana kwa bannabyabufuzi oba okuteeseganya kwa bannabyabufuzi n'abalala aba stakeholders abalala abakwasaganya entambula y'eggwanga erya Uganda nayo tugenda kubanga tugikoonako kubanga nayo mu nsonga eyabadde voko nnyo okumanira ddala emyaka egiwerako simulala ye honorable John Kenny Luchamus the man tuli naye unaku olwaliro si honorable twesimye okubanga tu oze ate unaku olwaliro yongera okulambulula ensonga abantu mbabeeranga the man yalagawa ebintu nga bitambula mu ggwanga bingi tetunaba kuwulira ku ddoboozi lye sooka obuuze ku balabi baffe honorable the man waali mwebale kutuweesa kitiibwa bwe ntuse mu studio ya BBS nzizeemu amaanyi ngamba Buganda tefanga era nsuubira nti tulina we tulaga awategerekeka njagala okutuusa okusiima eri Katikkiro ne Ssaabasajja Kabaka olw'enteekateeka eno kirungi nnyo honorable njagala tutandikire butereevu ku nsonga ya national dialogue enteeseganya obadde vo ku nnyo mu bintu nga bino ebyokusaawo entabagana y'abannabyabufuzi n'abakulembeze mu ggwanga erya Uganda okulaba tutambuze eggwanga ligende litambule si ekyo kyokka
Ninja kwebaza aba interreligious council ne elders forum okuloza ku national dialogue njagalo kuyamba ku aba teges ba national dialogue kiki kitegeze okogera ku national dialogue National dialogue bojogera ku botegeza ekitikya aba stakeholders bananyini Uganda abateekawo omusingi gwegwanga Uganda okuviira ddala mu Lancaster House Conference yakola constitution eyato eyasookera ddala 1962 constitution n'olwekyo boyogera ku national dialogue oboyogera ku kisiikirize kya constituent assembly abantu ababulijjo bannanyini Uganda ba shareholders districts ezakola Uganda n'obwakabaka obwakola Uganda. Katono nyo onalebo. Ngonyo nyola ku dialogo. Erango gena maso no nyero mukuru no ngaba babuza bo yitusewa. Nze ndi Muganda. Njagala nyo nange okumanya. Nze ngo Muganda shareholder mu Uganda eno. Mu dialogo mfunira muwa. Era nyingirira muwa. Muwebale nyo. Ekibuzo mukibuliza ku police. Muingi Buganda obaggo Muganda. Oyingirira mu kiti kya regions enya eziteeka okukiikirirwa mu national dialogue. Ekiti oba ebiti regions enya mwe zinakiikirirwa bingi. Waliwo ekiti ekyaba political parties, waliwo ekiti ekya religious organizations, waliwo ekiti ekyobwakabaka bwa Uganda yonna mu bitundu ebyenjawulo abakama kyabazinga obusinga n'ebitundu ebirala obugabe n'obugabe mwebuli ne bwe bubanga tubuze nti bambadde lebo eriko nti obugabe ne na Ankole Cultural Trust gyeri eneekiikirira ekitundu ekyankole gwe mulamu ogwo gwe twogerako ekyo ng'okitadde wabbali ate nga kikulu nnyo omulamu omulala omukulu mu national dialogue ani agenda okuyita abantu abo omulamu omulala biki ebigenda okuteesebwako omulamu omulala baani abagenda okuyitibwa oba bateekeddwa okuyitibwa omulamu omulala resolutions ezinayisibwa zigenda luddawa omulamu omulala baki abanaberanga observers badde njagala tutambulirawo nga nyongeddeko ekintu kimu nti resolutions ezinayisibwa zigenda luddawa okonkludinga dialogue ne dialogue kyesobola okufuna era mwebale nnyo okumpita okubaako kyenjogera ku national dialogue ideas zange zibadde buli kiseera nga ngamba naafuna ddi omukisa okubaako kyenjogera nga kiri independent derived from an independent mind abantu baleme kuteekateeka lukiiko nga focus y'olukiiko tebagitegedde ku ssaawa ya leero olukiiko olutekebwa banaffe ba religious leaders aba interreligious council ne banaffe aba elders forum babegaseko ku nteekateeka eyo waawo political parties endala ezibadde zaagala zikubeere nga zingira mu nsonga eno weewo by now ezimu ziringa ezaagala okuvaayo tukkirira wansi bwogedde ku nsonga ya mediator nogera ku nsonga points of concern ezigenda okuba nti zoogerwako ensonga ez'enjawulo ezo netwogera ku resolution action point anagenda okuba agenda maaso n'otekaa ebyo byonna ebikoleddwa mu action ensonga ya finances ogireseeyo n'ensonga ya leveled ground abantu abagenda okujja nga bateesa bagenda kubanga ensonga zaabwe zitwalibwa kyekimu oba ensonga y'omukulembeze w'eggwanga eyinza okubanga yankizo okusinga ya Ken Lukyamuzi weebale nnyo omukulembeze wa Uganda waddembe okuggulawo olukiiko olwo naye tateekeddwa ku dominatinga lukiiko olwo ajja kubanga bw'aba alina kyayogera awanika omukono ne bamulonda bulonzi oba ne bagaana oba ne bagaana oba ne balonda baministers be bw'ananyiiga twali kimunyiiza na kino njagala omukulembeze w'eggwanga muddemu nga bukyali bw'agamba nti ye tayagala kuteesa kubanga ebyo okuteesa ku ntebe ye tebiina makulu kubanga baamulonda ekyo kikyamu kampani eyitibwa kampani ndeeta kyakulabirako ng'erina ba shareholders erina ne management team kampani newankubadde ng'emirimu yagigabadda
esobola okusalawo okukyusa enzirukanya ya company ng'ebintu babiraba byagala kuyika ngaba shareholders. So olukiiko luno lwogerwako nga national dialogue lujja kuteekebwa mu kiti kino mu constitution era babadde batiisa tiisa bagende mpola olukiiko lutekebwawo okusinziira mu article 1 eya constitution egamba nti bannanyini Uganda be bannanyini Uganda Uganda obuyinza bonna buva waabwe ekiti ekyokubiri kyekya ekiri mu article 8A 8A ekigamba nti under 8A waliwo kye bayita national interests national interests teziriba wansi wa president president muweereza national interest ziri mu mikono gy'aba stakeholders abantu bananyini gwanga nolwekyo bwe tubanga tuteesa mu national dialogue president tatuyimbira luyimba lugamba nti temuteesa ku ntebe yange tujja kubaba dembe okuteesa ku ntebe ye n'okuwa n'amagezi era olukiiko oluyinza n'okurekomeninga nti newankubadde okulonda kwaliwo abali mu mitambo kakati baina gye batwalo wakyamu baveyo ndese kyakulabiraku nolwekyo national dialogue is a very important assembly mu byafaayo bya Uganda ba observers benjagala babere mu lukiiko olwo njagala Uganda member mu United Nations njagala observer agenda okuva mu New York United Nations njagala observer ava mu Commonwealth njagala obuzaava ava mu African Union bano benjagala baleme kubuusibwa maaso mwabo abateekeddwa okuyitibwa abasookera ddala ba representatives ba region zenya omuli districts n'obwakabaka obw'enjawulo mu Uganda abakola ekinyusi ekyatondawo eggwanga Uganda mu 1962 oyinza okungamba nti bangi baafa yes baafa naye baina ba representatives abakyaliwo ekiti kitadde wabbali ekiti ekyokubiri njagala ebibiina by'obufuzi ebimanyiddwa nti political parties ne bwe biba tibiri mu parliament naye nga bimanyiddwa nti political parties nga biri registered first tuli kati mu parliament batujjayo naye tumanyiddwa we are a conservative party era bayina constitution n'ensonga ezogerwako era twakiikirirwako mu parliament njagala okwogera ku bibiina by'obwannakyewa ebiina kye bigamba ku kye bayita governance of Uganda governance waliwo Foundation for Human Rights Initiative waliwo constitutional governance NGO information forum ebina byo bya non government organizations ezigena maso nokuba nti zikola ku governance jike mabega ko ndana tugena mukulondo kuno kubadde wo kwa election ra runs ezenjawulo ezibadde tubadde ko ne jinja nitubako ne banafe bano aba municipality wabasalirwa netugende eri waguru maluwa ezimu bazigobayo ne wajjawo n'enteekateeka wano badde bawuza simanyi free Bobi Wine ne bagamba nti kati buli organization yeno eze mu governance eteka okuddamu okkomawo eri government batunire license yaayo abo abali mu mbeera eyo b'osuubira okujja batule mu dialogue bw'obanga oyogera ku kigambo national dialogue tosobola kutunuulira national dialogue ngo wesigamye ku bibiina byabufuzi byokka ekiti ky'ebibiina ebiri voluntary NGOs naye ng'omulimu gwabyo gwa kuwondera ebikwata ku governance mu society byetaagibwa era bw'obiteekamu oba oyambye eggwanga kubanga ojja kufuna independent opinion okuva eri abatunuulizi naye nga balina ensonga ezibakwatako awo ng'ovuddewo twagala ne religious organizations zibeere represented Catholic Church, Protestant Church, Islam, abalokole, abasodokisi, Adventist Church tuze bibina kumpimbi mazeyo bibeere represented
twagala elders. Elders forum. Elders forum. Oba elders league. Yeah. Etwe representation nayo. Abantu bangi nnyo abakoze emirimu egy'enjawulo katinga owekitibwa Wambusi yaliko Chief Justice wa Uganda and a very successful performer. Tosobola butamuyita mu lukiiko ng'olwa. Ayagala mukama bw'aba amuyise aleke eggwanga eritebenkedde. Owekitibwa Dr. Kawanga Semwogerere. Owekitibwa Dr. Kawanga Semwogerere. N'abalala bangi abafaanana. Waliwo abantu bangi nnyo abakolanga ba ambassadors. Baffe mabega. Naye nga mawanga malala. Yeah, mawanga malala. Naye balina kye bamanyi kingi ekisobola okutuyamba ng'eggwanga. Twetaaga embassy zino aba like American ambassador of France. Bajja kukiikirirwa mu kiti kyabwe kya European Union. European Union nga observers. Naye tugyetaaga. Amagye tugyetaaga. Twetaaga magye. Naye aba retired army officers nga balina amanyi amalungi. But nabo tuba tubetaga mu line ya security ya ne defense. Ani agenda okusortinga retired general oba retired army officer aline linye dungi na atalina bali ku government oyo yabajja abategesi abategesi tulina mu gwesige bebara banga osanide abategesi onalebo oyo kakati tugenda biki ebyo okutesako nacho kikulu nnyo nga tugenda kubikiwe kulesaako era twagala na kino kirete ebyo byokutesaako ebive wa mukibi bituka bitya buterevu eri Kenny Lukyamu za nkikirideyo ate ne bituka ne mu dialogue naso bitekayo bulungi ku level ground kino kyo kyogereko ekyo tugambe nga olukalala lwebyo biteseddwa ku lwanjuddwa yogendo kutubulira wanjuddwa eri assembly waliwo kye bayita revision of the subject of discussion. Chitufu. Ebiteseddwa ako bisobola okurevisingibwa nebigaziizibwa nga ointeseganya proper tenatandika. Ogwo mukisa gwino okubeerawo. Okay. Nze omuntu akati awe kirozo kyono. Ndi kyabakuza. Wekigira. Kwabo abagenda okutesa oyinzo kibawa ne bakiyingiza. Agenda okutesa musanga batulese categories zino ziraba. Tulese ndi Muganda. Owa kingidomu ono ngena musanga antia okusobola muwe byange sina kibina kya byofisi kyenzikiririza nyate ndi mu katoliki nyina ekereziye yange ekirala eni gyozi nachukura mimo jazo ebirozo bya fe fa abantu ba bulijjo bituka bitya kubana abateesa gwe bolonze mu akati omazo okweddamu oli mu katoliki kitufu ndi oli muntu ayagala bwakabaka naye agenda okuteesa kagamba ebitebyo byomenyi mgwamu ogwamu osobola kuwaikiro no nyanze oyagenda okunchikirira ngenda musanga wa agenda kunsanga ati akufuna birozo byange kakati katikiro jabera tomanyiyo va kuchukana katikiro manyiyo inze nkola ono kuterefaina tuino omuntu aliye kyaba kuza ayinza okufuna obuzibu oba okutwala ebbanga dene tana sinkana katikiro wanaba wente kateka singa katikiro yabachikiride abantu ba Buganda wanaba wente katika katikiro atambule mu bantu abajemu ebirowoozo oba banatuma abakise ba Buganda batambule yonna yonna mu bantu ba Buganda katikiro aina olukiiko era webale nnyo kino kiba kitegeeza olwokuba nti ensonga zino zikwata ku ggwanga Uganda Buganda mwina shareholder eyamaanyi olukiiko lwa Buganda lutanye okubaako kye luteesa nga okugulwawo kwa National Dialogue tekunabawo era mungeri yemu olukulato olwettoro nalo lwandibadde lusinkanako ne lusibirira agenda okikirira wakabaka ne busoga ne batuula mabwetto ne busoga nabo ne bawandika ebyabo ne ba Ankole National Trust ne wo mukama wana bunyoro mukama bunyoro nabo ne batuula ne wo businga ne wankubadde bamuyiganya ndese chakurabira ya twachi tutunura twakagezwe tugaziwe ruoti wa gureni wa achori ne morimori watteso ne tutebenkeze ebirozo byabantu ekisingira dala onalebo inabo okifunzize obulungi ne kiva mu perspective ebadde nene abantu abalijjo jade bakirowoleza mu gabakitadde ne kulevu abamu bobaddo yogera nabo ti lwachi
dialogue nti bajiwadde ekiseera ekimala. Aha. Oganda abantu first. Abagenda okutukiikirira abagenda okweba stakeholders. Basogera abajjo. Mu bantu basoke bebuze nga bola ba parliament bwekola nti bane tuina etteeka lino litugenda okuyisa. Abaka ba parliament muddeyo mukunganya ebirowoozo mukomyewo. Tuwakine dialogue eno siwe bajikoze. Nayo inengeri gyokimenye nti Olukiiko lwa Buganda lubaayo ne luwaayo ensonga bbiri n'ogamba gwe agenda stakeholder wa Buganda agenda mu National Dialogue genda na zino. Kiba kitegeeza zivudde mu bakiise abali wansi mu bantu mu Buganda ez'ensonga ze ziri mu abantu abo abaaki aba wansi mu Buganda. So kiba kitegeeza nti ensonga Katumba okyogedde bulungi nti system eyinza okubeerawo naye ekyamazima kiri nti kubategesi bonna abategeka tewali ayina ndowooza eno. Ene ndowooza Kane Lukyamu is the man. Honorable, yajirina era wanazina independent mind. Bino byayogera tebinaba kutuka mu bo nga bategese. Era okumanya ndoze eri significant. Tesanye muntu agamba kubeerayo muntu agamba nti olukiiko lulina kutandika nga abiri mu lumu November. Nuba luze mangu. Kira kubwetwavu. Ebyetagisa bingi. Bitandika kolebwako. Ensonga ezimu ze tumenye wano. Olukiiko olwo lusobola n'okwongezebwayo ko. Kubanga tetupa panti tugenda ku mwezi. Ekinatesebwa kijja kubeera so significant ku lw'obulungi bwa Uganda nti tetusaanye kulabibwa ng'abapapa. Wabadde otandika oyinako wayogedde nti ba stakeholders abaali abazimba Uganda gye baagala mu lukiiko olwali e Lancaster. Yes. Kati bw'obanga okyasobola okukola reference ku lukiiko olwali e Lancaster emyaka miyitirivu egiyiseewo. Yes. Kiba kitegeeza nti na luno tuyinza oddufuula significant nnyo nti n'abalijja mu maaso emyaka egijja bajja kukola reference ku National Dialogue eyaliwo omwaka 2018 oba 2019 era n'abo nga president waffe omulungi abaagala okunafuya olukiiko luno ne tuba negula. Yes, tuba negula tutya? Tuba negula nga tussa mu nkola endowooza engazi. Eba fula abalabi so si abainamu obuyinza katono nyo tulabye butya obwakabaka obwenjawulo bobuyinza okukolagana bobuyinza okufuna ebirowoozo by'abantu. Yes. Naye nga tugenda ku bina by'obufuzi okuli ekibiina kya CP ekirina abantu mu Uganda yonna okuli ekibiina kya DP ekirina abantu mu Uganda yonna okuli ekisinde ekya People Power ekisubira kirina abantu mu Uganda yonna okuli n'ebanaffe ba NRM okuli n'aba FDC tolaba nga wetagisaawo okutambula kirungi okutambula bano batambule Uganda yonna Kenny bakulabe ng'otambudde Uganda yonna ononye ebirowoozo byaba bakukkiririza mu kibiina kyo olyoke okomewo wano ng'olina ripoota ejjudde ku bibiina by'obufuzi bimanyiddwa nga ebisambi by'omupiira. Ensonga ezikwata ku kusamba omupiira bizirina at their fingertips. Tikyetaagisa kubawa time mpanvu nti bagende mu bantu. Kyetwagala okwewala kye kino. Dialogue eno tugyogeddeko ng'eyina okuba n'ebirowoozo by'abantu butereevu. Nze bulijjo nnyinza okuba ndowooza tugeze kati nze ndi wa DP oba ndi wa NRM oba ndi wa FDC. Nga nnyina endowooza gye nnyina ku bukulembeze tugeze obugenda maaso kati mu ggwanga lyaffe oba mu nsonga z'ebyokulonda nga bingi ebitannyumira naye nga sifunanga mukisa gubireeta mu kibiina kyange. Lwaki tabakkiriza kibiina nekitambula? FDC netambula Uganda yonna nebanga enoonya ebirowoozo by'abantu bano bye banaaleeta mu dayalogo. Edda banaye tubeere fair. Ebibiina by'obufuzi bisambi bya mupiira bimanyiddwa era ensonga ezituluma ezisinga obungi zimanyiddwa ebibiina ebyo. Bw'oba olina ensonga ekuluma osobola ogitwala wali enajja nankumbi wali FDC bw'oba okkiriza mu kibiina kyo oba DP. Era na kino muganda wange Mao Norbert njagala okukozesa omukisa guno n'obuwombeefu bungi omuddamu. John F. Kennedy aliko pulezidenti wa America omututumufu yagamba we should never negotiate out of fear but let us never fear to negotiate. Yeah. Togena maso na kutesa kutisibatisibwa. Yeah. Ni ati totia. Yeah. Gena maso na kutesa. Yes. Ensonga ezituluma zezimu kweze ezuluma Mao ezimugambisa nti lwaki mwatulugunya kawoya
ensongezo tuzibomole mu national dialogue ne bakiba kyetagisa kutegeza Mr. President Yoweri Kaguta Museveni nti mwaka gwa 2022 mugumunga gutuse ojja kubofugide Uganda emyaka 35 twabawo akusenda senda mwoyagala weyongezeyo newe kibaketa kisogenda munsiko naffe tujja kusambulia ngabu asambulia banno ngaba dictators ebyo nebikoma mu lukiiko olwo mu assembly iranga toyina jyo muwawabira nti omuwe muddi ngolukiko nuno ngolukwa immunity exactly wango kutete ero lukiko nuno lwenjogerako luteko kwera reported in parliament ya Uganda officially nti bananyini Uganda bagala kubako kibagendo kutesa webale baina weba today today ere bigambe ebimu ku resolution ze zigendo kuva mu lukikolo zijja genda ko mu United Nations ekitebe kikuru ekya government yensi yona Uganda nayo je kikirirwa New York kigende zigendeko mu Commonwealth zigendeko mu European Union zigendeko African, African Union zikombe mu lukiko ano mu Buganda exactly teri muntu yenna mu nsio na attend by the interested okulaba kiba na Uganda independently kibatesezza mu national ekibuzo cyange kiri nti ekibuzo kiri we kitiona lebo bino byo nabye twogerako birungi tubyagala ebanga lyo bide Uganda ebanga lyo maze mu parliament ngogena maso nokuteesa olaba kisoboka right kisoboka ekintu kyonna kisoboko kisobola okusoboka singa fetwe wayo ne tu kifula ekisoboka era njagala okudda mu kino tuwabawo antegeera obubi nti ngenda obanjagala okuteesa for the sake of okuteesa bwe tulabanga dala baagala kutuka lubiriza nga baagala kututega kyebaagala okututega akamasu ate tusobola obudde bwonna okusalawo nga maawo nti tetujja kumala gateesa ndowooza ekintu ekyo kitegere singa bino byoleese singa bino byoleese okuli baani abalina okubeeramu okuli baani abalina okuba ab'obusavers okuli ensonga zinaatukolebwako zitya tebigenda kubambi weebwa ekitiibwa waakiri mugaana okuteesa nsuubidde nti abateesiteesi ba national dialogue bababirowoozaako bayinza n'okubasaba enkya akatambi kano mukabawe bategeere ekinyusa ekiri mu kuteesa okuli plan n'obunene bwako kubanga sirowooza nti waliwo munabi abafuzi n'omu eyalambuludde ensonga n'objectives bwa national dialogue nga bwetegeddwa okubeera mu perspective buli muntu ajogerako boogezi the assembly here now era obuzibu bwa bunyinanze buli ku finances kubamba ligwa nti kina asoboka bintu bini zoga na kusoboka kyo kyetujja kukati tu ensimbi ezigenda okukozesebwa okugenda maso n'okunoonya ebirowoozo okutuula okutegeka okulaba kimu kitambula nga temuliimu influence yanze na lese sente mulina okumpuliriza esente ezo ziteekwa okukolebwako budget ne zigenda mu ministry ya finance einaba emikwano gya Uganda gisobola okutandika okutuyamba nga bwe gyali gitegese okutuyamba ku kulonda kw'ebyalo naye ne tupulling out ntituganye buganye aka one man one vote mu kulonda ba chairman b'ebyalo n'olwekyo bwe kibanga national concern esente ezo zijja kuba za muwa musoro naye omuwa musoro akimanyi Uganda teyesobola waliwo abayambi abasobola okutuyamba naye nga tebatuyambye mu kyama Honorable kadde katambula njagala tuve ko katono ku nsonga eyo tugende ko ku nsonga yo butonde bwensi mbadde ngambanga mbadde njagala okirize okay nsoko malirizaye biki ebisanyo kutesebwa mu bufunze bimenye me mu bumpi ekisokera lwake mfuge tambulira ku constitution eganyo kola mu Uganda kyekirakinga goodwill ne respect kwebyo ebiteseddwako Lwaki kasoka Uganda yefuga emyaka 5 mukaga egise eganya okuterera ekyali kireberebe Eyemu Lwaki Uganda tujigazia mungerita etaina justification Lwaki Uganda eyingirwa mbuli ayagala okuyingira Lwaki tuina jerase kukuma Uganda ne borders zaffe Lwaki tugaziza parliamenti watali bwetaavu Lwaki president aina abawiba magezi bibiri Lwaki ba ministers bali kyenda
Lwaki buli kiseera wabawo creation of new districts kati zigenda mu bibiri. Nekira lwaki enkola kwe twefugira ku musingi ogwa federal eganiddwa okuweebwa omukisa nga waliwo database mu ripoti yodoki neyasempeebwa ebiraga nti bannayuganda baagala enfuga ya federal. Government expenditure. Lwaki wetwogerera kakati wetwogerera. Lwaki ebbanja lyaffe lyetwewola ebweru erimu ku mabanja agasingira ddala obwagagavu mu Africa. Lwaki kumpi buli wiiki tulina okwewola okubeerawo. Lwaki omuntu owa bulijjo ayitibwa byekwaso ng'alina ekibanja alina ne bajjajjaabe abawera kumpi bameka amaze emyaka 7 mu kitundu n'okusoba. Lwaki ali ku kitenge jjaka kati alinga omunoonyi w'obubudamu ow'ekibanja. Lwaki eby'ettaka buli kimu kijulira Pulezidenti Museveni na mulamuzi bamugameire. Omuntu omunaku eri mu kyalo era akaayi naye anasobola okufuna omukisa Museveni najja amutawulule n'ababbi b'ettaka. Lwaki tubuliddwa infrastructure efo esobola okumakinga sure nti etteeka ly'ettaka likola. Lwaki bannayuganda babundabunda. Lwaki bannayuganda abasinga obungi badduse bagenze mu Buwalabu gye battibwanga ebyennyanja olw'okunoonya employment. Omujiji gw'abavubuka abasukka 70% kakati mu Uganda by constitution ngoba constitutinze basobola okugumiikiriza enfuga eri mu ddiiro mwe batalina siteeke yakufuna mulimo gwonna. Lwaki security forces ezisinga obungi naddala police abakomandazi baazo bonna bava mu kitundu kimu ekya Uganda nga national cake bwe lwaki tegabirwa mu bwenkanya. Ebyo byebimu ku ebyo byotasobola kubuusa maaso mu assembly ya national dialogue. Kakati omuntu bw'ava eri nti vesitujja kwetaba mu lukiiko ng'olwo olw'okuba Museveni ajja kudominating lwaki aludominating amanyi ekiti kye lugwamu. Ne bwe kiba kyetaaga nga tulabye afuuse dominant we can walk out unilaterally ne tumugamba tulukuleke ddi naye nga tetuganye kuteesa ku bintu ebiruma eggwanga lyaffe ebikaabya n'omuntu amaziga. Abaana baffe balinga abasomera obwereere olw'embeera embi eganye okuva mu ddiiro. Naffe tetujja kugenda mu nsiko nga bwe yagenda mu nsiko. We must do something and the time is now. Bwendowooza bwentyo. Wali ofunyeeko abakwebuuzaako abali mu nteekateeka zino n'obabuulira ebintu ebyo. Twogerera mu mboozi bwe zityo. Ebintu bino byogyeyo byebyo munnayuganda byayogera. Byebyo ebiruma munnayuganda byensuubira nti ebyandibadde biteesebwako. Naye ojja kutunuulira paper okuli ebigenda okuteesebwako nga bitunuulidde ebibiina byabufuzi, bitunuulidde funding of political parties, kino na kino, lwaki tewaliwo kino, nga bino by'oyogeddeko bino ebikwata ku muntu ow'ennakawuka, ow'ennakaluke, ow'eri ekyannamukaaka tebiteereddwamu. Kyenva beebuuza ku bantu nga mmwe kuba mubadde eddoboozi ennyo ku national dialogue ne mubabuulira ebintu bino era omuntu agume nti okay mwe biri mu pepa bijja kwonwako oba bisoose kuvaayo lwaleero. Kati talk show eno gye mukoze nga BBS ijja bayamba bategeere ekiri mu ddiiro. Okuvira ddala nga ngenda amaaso n'okusomako okuva ekitovu wali ogera amaaso n'okudibeitinga obulungi bw'otuse mu paliament nyine tawe bibiri binakusoma ne malako kali njagala mbuuze lwaki otula wansi okumala essaawa eziwera oba ennaku eziwera bana abantu nga bagenda maaso n'okutegeka ekintu kyabwe nina obawandiikira ekiwandiiko semawandiiko n'obagamba kino ekiwandiiko mukyetegereze n'okiweza mukulu ogora kuba y'omu ku bo lyasisokola bagenda mu nteekateeka eno n'omugamba ssebo nkwegayiridde nnyo nga mutegeka dayalogo yammwe oba dayalogo yaffe gyesubira ntegenda kutuyamba n'obaako package gy'omukwasa n'omugamba sooka otunule wano bagenda okukola bye bakola. Nkujjukira lumu waliwo wayogera ng'omu ku bali balemesa ebibiro bujagaali awo n'obaako n'ensonga zewayogera n'oluvannyuma tulina kyetwafuna effect gyetwafuna naye nga bw'okola reference ku kyewalabula oba oli awo twali badde terugenda maaso mu mbeera eyo ku ssaawa ya leero lwaki bano abakulu tubalabula mu kiwandiiko n'owandiika omukukutivuga baluwa n'oguwaayo nti guguno njagezaako.
Echo kubirona lebo guo mu kubantu be manyi nyo abaddeko mu parliament abakoze ezi minority reports ku bintu ebyenjawulo na dalango lwanira butonde bw'ensi n'ebirala byonna byonna. Wano tetuinza kujja echi wandiko ki tukitwalire mu kiti kya minority report nti yes ekigenda okutezebwako kyekyo the dialogue yenjagala yeno yeno okusinza ku experience yange ate nga ndi mukulembeza ate ndi munnabyabufuzi naye ndowooza nti exposition gye tulaze wano tetujja tusuubira nti tetujja kuddayo kuwulira member of parliament agamba teate lwaki musaawo national dialogue nga tulina parliament soza nti wana abawaddamu okukigamba ekyo national parliament kawayibuwayi aka interest za Uganda yonna era parliament national dialogue inza nokutesa no government ne government assembly nga parliament twagalefuke bweti nimekutambula nga bwetambula kati twagale tambule bwetuzibere bibi twagala tubere ne national ne parliament sibiri eyawansi ndese chakulabirako nolecho interest za national dialogue zezikola Uganda nation egwanga Uganda era zisukuluma kwezo ezili mu parliament erondebwa oluvannyuma lw'emyaka etaano. Era mu nsonga yemu ne president alime kudayo gama nti nze bannonda ate lwaki muteesa tuli baddembe okuteesa ku ofiisi ye newankubadde nga afuga titumugaana kufuga naye tusobola okuteesa ku ngeri ofiisi ye gyetambula tyokuva kaakati oba gye bujja esaana etambule bweti tuyenze nnyo tuyanze gewona lebo yes, tufunyemu nnyo ate mu bigambo byoyogedde yes, negwanga linalifunyemu nnyo ku nsonga zine za national dialogue kivola nensongeria iyo butonde bw'ensi tugirese iyo tujja jitekera tekera unako olulala okumubona wo tuongera okubanga tugirambulula abotyo tubadde unako olwalero tubadde ne honorable John Ken Lucham's the man alikomba kam parliament musajja munabya bufuzi yakuliye ekibiina kyo conservative party tugenda maso nokubanga ate tutambulira mu mbeera iyo kuba nti tufuna hivyo enteekateeka nga bwezinaatambula za national dialogue byonna tuberenga ate tubibatuusako Morris nga tusibula waliwo updates ezofunyeko okuva mu America ndozo okuva mu America ekibiina ekya Democratic Party mu kowe eri House of Representatives kati balina 1993 bitundu anamu bina n'obutundu butundu buna ate banafa Republican balina 1977 bitundu ana n'obutundu musanvu naye ate ku nsonga eri eya senator tugenze maso okuba nti tutuuse nga bakaleetako obululu 94 ku buli 10 era nga banafa Republican balina 5 ku buli 10 ate aba Democrat Party baba Democrat bo balina anamu 2 ku buli 10 other parties zina just muntu omu yeka kitegeeza nti kusineti butufu banafe aba Republican bagenda kuba bawangula we wao majini si nene nyeri yao tesuka bululu 10 wakati wabwe naye ate bwekikwatagana ku nsonga ene ya seats za House of Representatives yo Democratic bagenza maso naba nga bakubirako wagguruko banza nokuweza majini yo bululu 20 obwa oliao era bali like kuwangula bagenda kuwangula House of Representatives bwetyo tutambudde katono nyo mbozo okwongera kunoza ku nsonga eyo bwotunulira obubonero obukiridde wansana ddala ku nsonga ya House of Representatives wesingananga bana Democratic beyongeddeko obululu bungi obutuka 25 bakuba nti bakabeyongerako ate aba Republican bakiridde obululu bungi okusinga bwe babadde nga babadde bagibigama so gimanejinga ate bwetutuuka ku nsonga ya Senate wewawera na Democrat bakiddemukira nnyo obululu nga 33 ate nabali ne beyongerako obululu obusukka mu 3 kuba nti beyongeddwako ku buli wadde nabo emabegako embeera bwetyo eriwo tujja kwongera ku bantu bawa updates zo nanga bwe zijja mpaka kuba baganye by saa wanga 5 bijja kuba babandiriza ensonga zona otherwise banajja okubebaza ennyo okumukisa guno okwogerako ku nsonga enkulu ezirumirwa tuenze tuyanze ona lebo tujja kuddamu okwongera okulabagana kuyita ujoyo ongera okulambika eggwanga ku nsonga esitalizemu tugenda mu Luganda zaabu tugenda mu katabo kafe akazinonulo omunaku akatabo ako nkajjukira nnyo era nali nkaagala nnyo kubanze nali musomi wa butabo nga mu kiraasi nze ntulawali n'ensomera abala n'olwekyo era n'olwairo ngenda kubeera mu kiraasi nawe beera mu kiraasi Sharifa Namatofu amaze okutuuka agenda kubanga bali batwala mu Luganda zaabu nsigadde ni muzukulu wa Mugema Katumba Gerard badde ne muganda wange Morris Mchibi mu studio tubadde ne honorable John Kenny Luchamus the man saba saje kabaka awangale aka nyumero kensonga muzukuka.